Yes. Enako ezise mabega NUP ya yanjula emotoka ezigendo kola administration ezigendo kola mobilization across the country. In fact, NUP ya yonge dokula gambu multipartism. A party can develop in a short period of time. In fact, ndoza gweguso so kula patenge unveiling a such cause. Ngaza mobilization not necessarily for a presidential campaign. Okay? NRM has never done that despite getting... By the NRM mefuna sente nyingi. Na ye? Tezimba nga chitepe chayo, chichisoka. Atete vanga yona call avi into NUP biyekoze mu miyake emitono. However, njagala bawa maulile. Mbu, emoto kazi neza guliduwa. NUP no be very conversant because the state may have some ill motives against this mobilization tool. Kubanga tuchimanye banga dene government evudenga yo ne sabotaginga. Engere ebina byefuzi je bikola mu politics. Ngoluse biz ejisibake emisango emibi osoro siba abo abenja uro ne batola military court nokuba sibako amatuge mbuzo okubali sengo. Era mweno video nzem pointing out. Ebintu byentanso funa on my information desk ebiraga bwalwo scheme aimed okulaba ngeze motoka state eziwamba. So mweno video nzo kwogera amawulire genafunye ku desk yanga garaga mbu state e planning owamba zine motoka. Era mweno video chengendo kwogerako nenga sina kyogerako nyaga mtu wala kadde oboli mpya kweno channel o subscribing. Bweno video jirabira wala unagenda ku YouTube oteke mweli nyasula mawagari ujala wa video nyingi ezikwatagana ku byobufuzi oshitegeera. So enakwe ziseke mabega NUP yavayo neyanjula emotoka zayo ezigenda okola mobilization mu Uganda. In fact NUP mukaseera akatono nnyo esobodo okwachivinga ebintu bingi oba oli awo ne pate zagisookawo nga tezibyachivinze ekiraga they have an organization on the secretariat. Oshitegeera. Era kiraganga NUP wetagenda kubibwa kati. Kiraganga NUP wetegekedde okuwata obuyinza. Naye balina obeera konvazati kuba ne gavumenti gye tuzannyiramu tekkiriza mu demokrasia. Enaka eziyise emabega basuka ne bakwata Bobi Yang ndoza katwayiseewo emyezi. Mbu bamukwata n'engatta emyufu ne bamutwala mu kkooti y'amagye. Ne baddako ne bakwata Achirao Kivumbi. Katendoza wakaita wana wenga XB2. Niba mutu wala mbuwa NH fana nga yamba desati ya maje. Niba mutu wala military court. Eno skimwe aiming iduwa kwa zolitinga Bobi Wine kubanga tugenda mukarulu. Oshitegeera kubanga tugenda mukarulu. Kati era sija kwe unyanga bakute aba kuumia aba lala. Aba Bobi Wine kweza ako kwa zolitinga Bobi Wine mukaruka 2026. Nemoto kawalu skimu. Emotoka za NUP ze yagula waro scheme abantu ababaza mbo bazikwate nga tetunagenda mukalu kubanga soda teziyamba ku mobilization kubanga Genome 7 azza kosa bono bukodi nga akwata bakumi bakyagulanyi nga akwata bakola NUP tugeno tuka mukalu ka 2026 nga Bobi Wine ali isolated era neche motoka zino bagena zikwata nga sinagenda wala njaga nsuke nkuzanyire tape nkulage emotoka ze NUP ze yanjude yeno tape. So, zeze motoka zenu UP. Nenga ambaba, ntuzine motoka zenu UP. Government eina scheme. Eyo kuzikuwa ata. Ezi sibeke emisango. So, date ziko la milimu jajo. Omuntu asolo kwebu za ruachi. Information yetu sekudeski angira. Gazine motoka bagala bazikuwa ate. Bazigambi mbubasa anze mwe vyambaro vyamaje. Naba, ntuwa bazifuga. Baba tuwale military barracks baba ozese. Kino tekijja kunneewunyisa kubanga tumaze bbanga nga abaana be NUP abaana ba struggle babakwata ne batula military barracks ne batula military courts ne babawozesa kyokka ate nga tukimanyi mbu tebaba na masango kuba kooti z'amagye ebbanga ddene zivaayo ng'emisango egyo tebagiwangudde kati ekiraga mbu waliwo scheme egenda olemesa mobilization. Era abantu abalina obuvunaanyizibwa bwa zine motoka za NUP balina obeera very conversant kubanga regime teyagala organization. Nga emaze obubagaaji buvuddeko bakwata Bobi Yang ne bakwata Achirao Kivumbi.
era ne motoka zaabalumye nnyo babadde tebakisuubira era nga ssaawa zonna bajyazikwata either bapulaninga bayinza okugamba mbu mwe muli enjaga oba mwe muli ebyambalo by'amagye so dati bazikwata nazo bazitwale mu barracks nga bagezaako kulemesa mobilization strategy eya NUP. Kati awo webuliza mu Uganda tulina democracy. Gino Museveni singa akeera n'agamba ajyewo okulonda kigasaakyo genda mu kulonda nga buli wetugenda mu kulonda ossaawo hurdles okulemesa ekibiina ky'ebyobufuzi to an extent mu kalulu akaggwa baasiba ne presidential candidate so omusi babiri. Abamu badikite bakulaka n'onoonya n'akalulu naye wane Uganda ne presidential candidate asibwa wakati mu kalulu. Kati awo webuliza tufunamu ki? Nga mobilization yennyini state ejiyingiramu. So waliwo scheme eyimingiddwa okukwata zino emmotoka zireme kukola mulimu. Era ekintu kyonna kasitaka kinaavaayo temwewunya nga zino emmotoka amagye oba poliisi gazikutte nga gazisitaddeko emisango either gya traffic oba ez'obutujju mbu zikola emirimu gy'obutujju so dat tezigenda mu field kukola kiki kyaziguliddwa. Kubanga tetuli visitors in Jerusalem tumanyi government kyesobola okukola tumanyi kyezeekola ku bantu abagivuganya okitegera kye ngamba. So NUP inobeera ready kuzina emmotoka na konvaza naddala be baazikwasiza mikono gyabwe zivuga in different regions kuba ezimu zijabeera wala ne Kampala ali tukimanyi at least fe ab'e Kampala tuli babuufumuko tusobola olwana lwanako wezinaabeera ewata nnyo internet na buli kimu bajyazisibako emisango okitegeera bagambe muzikola obutujju so dat bazikwata okitegeera. So ekisookera ddala NUP okugula zino emmotoka for mobilization it is a plus for the struggle kiraganga NUP weri organized kiraganga NUP weri ready okuwata obuyinza weewaawo bayinobeera so very conversant kubanga ne state tetudde naddala state eyimingiddwa okulemesa NUP okugenda mu maaso tushimanyi mu government tetudde so ne NUP enobeera very conversant kubanga kibaluma ne NRM kino tekikolangako n'ebina ebyabaddewo byonna tebikikolangako byebyo ebyange Ssaabasajja Kabaka wangale musibe bulungi mweraba peace.